بسم الله الرحمن الرحيم كن سونغا جتابا ديكو يابا تو بنامكا وابا السمكا كرابا تبايي جريزا أبانا بابوي نابا تو بابوي نا بابا توالا ويجريزا وكتا كتوندا نوكوا يجريزا وانيانت كتوندا جالي نوكوا يجريزا bati kukugondira katonda byatulagira ng'okusala essala ng'okusiiba ekyala muzigalo mamaani ng'okutoola saddaaka ne zaka ng'okugenda e makka n'ebirala afaanana ng'ebyo n'otobeera ssemaka makaago n'obeera ng'osaala bwomu n'obeera ng'obutya bwomu katonda abaana nabo tobayigiriza ولو حديث عند أبو عامر بن صعيب عن أبيه عن جدي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين ملاقينا يا بنا بامو كسال الصلاة يقتو سمو بانغ الأمياك مسامف Nyine wabanga tiyatanda tuka musamu. Na uchi yetaka kumumu ingiliza. Nawa nabanga. Neba zukuruba angi. Beba azina nuku azina nge saletuzi. Pachimanya. Pora. Uliso uizu mwraba. Ye yazinye. Hanini hataja kusara. Mbuza. Uwa yazinye. Atila wa chitupa sati. Na uchi yonu veda serious kwecho. Kati nabi natu gambati, mulagiraba na mamukusara, gabali mmiaka musamfu. Awa mutani, bambatani sibukuwa igirizi. Wadhuribu humu alaiha, wahumu abunao ashiri. Ate, bambawezeze miaka kumi, edaba chateka mungu raga japu kusara. Awa mwenzo boku bamwaka akaga katono tono. Tutiku kusara. Ama niti, unu msaji alisiri ya sakenda kumkuwa kakati. Kumanga, abana buna, abasingo ubunji, munsezimu, nadala abawala, bata andika kuwalizwa na mateka gedini, na waweze zemi haka muenda. Kastumu wala, atandika evi abawala, yukurale ndwale yechwala atekwa kubanga uraba akuzi abavuna avuna nzwa okujira chi okuteka mateka ga katonda mu nkola era otserecho abeeranga gudwawo fairo ye mkwatako kujja kunga bana abamwe ayebine bire vuvaga matu chali bato abaga nti ii munafu No merechile, no veranga atoto chari mtu. Wait. Na ye mtu kutu kukweza kumerechile vu. Awa ya kuladza. Asoka kuchusa dobozi. Kusora mamulenzi nga atansu kufusa dobozi. Ili wawala ugu. Do. Mwiyakuzi. Ni ato abamu babiranga nebe ngakanya anze chali muto hapana ekile vuna chichi chimuku bintu ebirago muntu nti mulenzi akuze nule chaba baba pimira o miaka 14 na 15 nebe bibi jamangu kati bas hadi gote ko kusala oyagala batoyagala nyenga baba batandi kali miaka 7 miaka 8 miaka 9 eranga tayiga eranga siye kubiriza olit ufarriku bainahum fil madaji abana ba mwabu nabi yalagira yennyini mute kukubawula mbisenga byabwe kakati abawala basobe bokka
n'abalenzi basule bokka ulid saagala kugamba nti nze sina nina kisenge kimu kyokka oteeka okufuna nga bw'osobola otukola ebisenge by'abalenzi bokka n'abawala bokka kubanga banasula bonna bajja kuga ate ono yakulaata ate ono lwaki akulaata bwe biti wetandiikiriza nga batandika okwonooneka waliwo hadisi endala eva ku abi thuraya sabrata ibn ma'bad aljuhani radiallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allimu sabiya salata li sab'i sinin muyingiriza abaana abato nga bali mu myaka musanvu wadhuribuhum alayha ibnu ashara sinin nga era mubakube obusobanyi butonotono mubakube obusobanyi obutonotono ngaawezeza emyaka 10 hadisi nayo ntuufu eyogerwa Abu Dawuda gadi hadisan hasan ebyobyo ebibiri mu ngeri y'omuzadde oba omukulu yenna ali mu maka ge alina akuŋŋaniddemu abantu abawala abalenzi abato abakulu bonna olina obuvunaanyizibwa okubakubiriza n'okubayigiriza ekigambo kiyitibwa swala kyekisookerwako ekyokubiri olina okubayigiriza okusiiba olina okubayigiriza ki okusiiba kubanga ffe twagenda mu nsi ezeebweru eyo netusanga abantu bakola abaana baabwe ebyejo nga bakyali bato naddala abakyala abakyala abayindi bakyala abawarabu bakozesa abaana ekyejo ne babagaana okusiiba n'atuuka n'okumereberevu nga tasobola kugubira njala be bamu abo abagamba nti nze ndi mulwadde alusa nze nnalwa kiki ndi mulwadde biki olid ate oluusi n'atasobola nakutuukiriza mateeka ga bulwadde bwabanga oli mulwadde okola otya otya okutoola ennunuzi yobutasiibako nayesosi kulya buli n'otosobola kuliwa lunaku ezo zakulagirwa okujja ki zoba tosiibye naye ngaekyo kivudde ku muzeeyi okweragajjalira abaana abamu tebasiiba waka naye oteeka okubiriza omukyala wo asiiba n'abaana babanga bwatyo bwali yaabakubirize kubanga ebiseera bibeera byomusana gwe gubeera mungi esala ez'okumakya eza duhuri eza asiri eza magaribi oluusi abamu badda kiro n'abaana bebasedda n'alowooza nti tagenda kuvunaanibwa kubanga yetasiiba waka oteeka okuvunaanibwa n'okulekera omuntu bolesema awaka obuvunaanyizibwa obwo babaye nga babutuukiriza bulungi obukubiriza abaana n'okubayigiriza ewuzu n'okubayigiriza okunaaba amazzi gano ag'okunkya luusi gaba gannyogoga nnyo tebaagala ganaaba naye omukubiriza n'agamanyiira n'abeera nga takyagatya omuntu bwamanyiira amazzi ag'okumakya agannyogoga aba takyagafaako teba takyali problemu gyali abazadde tuteeka okutwala obuvunaanyizibwa bwaffe
eri abaana baffe bonna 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 ab'obuwala ab'obulenzi okulaba nga bamanya Katonda nga tuyinza okulaba nga kakati twafuna obwetwaze ne tufuna okukulembera gavumenti eruŋŋamya ku by'okuyigiriza abantu naye bonnaffe tebalowooza nti n'okuyigiriza abantu okumanya Katonda nakyo kyamuvunaanyizibwa bwaffe balowooza nti ebyo byabannaddiini byeba naamanya ate bannaddiini tebalina buyinza nago ebyo ebyeddiini tubirekere bazadde bebanaabimanya naye gavumenti tolina buvunaanyizibwa okumanya nti abaana bateeka okusomesebwa eddiini tomanya nti abaana baffe teeka okubasomesa kugenda okusaala tomanya tuvunaanyizibwa abaana baffe okubayigiriza mukiseera ekyo ekyokugenda okusaala bagende basaale kale no bannange bwabo bagenda bakiggyako ne bakirekera bannaddiini ne bannaddiini nabo banna tebalina busobozi tebalina buyinza oluusi bakirekera abazadde abazadde nabo oluusi bagamba tetubimanyi tetubimanyi naye ng'ekyo buvunaanyizibwa bwa muzadde era kyabuvunaanyizibwa bagenda kimubuuza ku lunaku lw'enkomerero abaana babayigiriza otya abaana babakuza otya abaana babagunjula otya okugunjula kya muzadde kyateeka okusookerako nga bwogaana omwana w'okubba n'ebirala byonna bwe bwoteekwa okumukuza nga abitya nti bino byakabi nnyo eri obulamu bwange naye bino bya bulungi eri obulamu bwange abeere nga abyekuuma bulungi nnyo mu bulamu bwe okubeera omuwulize eri Katonda we okubeera omuwulize eri bakadde be okubeera omuwulize eri abakama be abafuzi alyoke asobole okuwangaala bulungi mu nsi era bwe kityo bukyali ffe twakulira nga abazadde bonna bazadde baffe wonna wakulabira nti olina enkoso eri gy'okoze ng'akuvunaana talinda tekulaba te muzadde munno akuvunaanyizibwa mangu ago omwana takola bw'ati abaana abamu twatambulanga mu makubo nga tusamba emipiira oluusi n'ogusamba ne gugenda gutumira mmotoka nga bayimiriza mmotoka nga bakukwata nga bakugwa kibooko kale genda oddeeka obwekitaawo nti bankubye ate nga naye tojja mugamba kuba bona omugamba ate naawe ajja kukwongeza bwongezi kukukuba olwekyo obuvunaanyizibwa obwo tutekwa okutwala obuvunaanyizibwa bwaffe eri abaana baffe tulyoke tukuze abaana nga tubagunjudde bulungi tubafunemu emigaso gye bajja otugasa nga bakuze baleme kututwalanga wa muntu wookula okunafuwa okugwamu amaanyi n'omwana we yaba amanya yayinza okukuyamba oba kukusitula oba okuweereza byotokyasobola kwetuusaako nga yabikuleereza naye obanga omulagajjalira mu kumugunjula n'otomugunjula bulungi ojja kumusanga nga kiwagi ojja kumusanga nga kiwagi talina mpisa nnungi zayisa bakadde be newankubadde abakadde be abasajja abakulu oba abakyala abakulu bonna abeesaamu amaaso ekyo tekigwana ekigambo ekyo kigambo kikulu nnyo eri abazadde bassemaka ne bannamaka abagunjula abaana baabwe nga bakyali mu maka gaabwe ate nga bakyali nabato okubagunjula mu ngeri ennungi gyonaawe naawe gyosiima babe nga bakulira kweyo
kubanga bwanamaggu kana atandika okula n'afuna amaanyi ate nga tyegunjulwa bulungi agenda kutandika kuleeta misango waka, agenda kuleeta bigambo bikolobero byakoze mbato ebweru, naawe togenda kubisiima ebyo. Olwo ogenda kubanga tewejjusa obanga kivudde kuggula kubanga tebagunjula naawe nnyini olubeera okitegeera bulungi tyomusango gwakusinga. Abaana tubagunjule era mbategeezeyo ti abaana abazadde bonna bazadde bammwe n'abasomesa mu masomero nabo bazadde bammwe muteeka okubawuliriza, muteeka okuwuliriza bye babayiriza so si kubeera nampaka mu maaso ga mukaddewo, so si kubeera nampaka mu maaso g'omusomesawo, so si kubeera nampaka mu maaso g'omuntu yenna akusinga obukulu. Kubanga kyaba akugamba era kyaba akulabula aba akulabula kusinziira nga ye bw'amanyi, so singa ggwe bw'omanyi. Noolwekyo tulina okwenyeza nnyo okuyigiriza kwa nnabbi oku kwetuyigiriza nti muyigirize abaana bammwe okutya Katonda, muyigirize abaana bammwe okumanya Katonda tijyali, muyigirize abaana bammwe Katonda yeyinza mu nsi yonna, mu nsi yonna ne mu ggulu yalagira ebigambo ebitaddibwamu. Ekyo bakinywerereko bakiwangalireko, kiba kigenda kubafuula abantu balamu, kigenda kubafuula abakkiriza abalungi, kigenda kubafuula abatuuze abalungi, kibeerenga kyenyumirizibwamu eri buli muntu yenna abasinkanya abaana bwe batyo nga bakulidde mu ngeri eyo nabbi gye yatuyigiriza okuzangamu abaana mu ngeri esinga okubeera ennungi. Bannange olwaleero katukomaawo okuyigiriza abaana baffe, naye nga kyalibadde nti kigazi nnyo kubanga mwana wamalira ebbanga eri omutandikirako mu myaka etaano oba myaka musanvu, atuuke emyaka munaana, atuuke emyaka kkumi, atuuke emyaka kkumi n'etaano gyetunaamanyira nti kakati akuze. Insha Allah kijja kubeera kirungi nnyo era Katonda yatukwatirako n'okusaba Katonda Mungu akukwatireko ku baana abo abafuule bantu balamu, abafuule bannaddiini, abafuule bampisa nnungi, abafuule bawozize babeere bantu balamu mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yaffe n'eri buli muntu yenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.